okwanjula n'embaga kukutuusibwako. Now have more for less. GoTV Plus, GoTV Value, and GoTV Lite in 3 options. Now at a reduced price. GoTV. Live it, love it. The City Bridals Kukamukamu Plaza. Ndaira simba lero bino binjogera byakumoyo toboyo mtima gwange munda ekukubira nze ne kuntujja omukwano lero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze sebaka nyabo Ndabira wanze nafunye ono mwana mundeke mugale yamanyi buli kyendetaaga bambi mundeke mwagale omulabi wa Delta TV nkwaniriza nnyo nenkubuuzako nti bannange osiibye otya bwe bali kubeera nti buli lwa Sunday essaawa 11 ogamba nti kolabe puroguramu y'okwanjula n'embaga ku Delta TV tukole era nga sinaba kugamba bye tulina olwakulairo nsooka kujjukizaako nti Sunday ewedde banaye nga kyali kyakabi eyasubwa ate analeeta mukolo gwo ku Delta ndowooza okakasiza nti Delta eraga emikolo egyakabi era negikunyumira bwetyo twasobola okuba nga tukutuusako embaga y'omwami n'omukyala Salomon ne Nalongo Isegere. Wabala bali batunyumiza olugendo lwabwe kati omwami ono ng'atunda soda kati bwe namulaba kale saasooka kulowooza nti nsobola n'omwagala naye jasina nawulira nga mukwatibwa ekisa nga ndaba akooyene natuulawo kula soda. Omukyala bwe yayambala gawunzi 2 ne changing dress omwami nga buli lwakyusa ng'akyusiza mu sitayiro bambi mwe bali kwagalana bakolebwako Charitas ya Clinic era mwe bali nnyo okuleeta mukolo ku Delta TV tukole bwe twavaayo ne tugenda ne tukutuusako wali ebusiika omukyala gwe bayita Sheila Wanyana nga yaleeta omwami okuva mu America ate nga tabeerayo bubenzi wabulanga mu America ng'omwami bamuyita Isaac Blackie. Isaac yayingirawo mu limousine, Isaac yalina ba bodyguard, Isaac yayimbira mukyala we obuyimba. It's amazing how you knock me off my feet. Abanange Sheila yayambala akaana kanyuma bw'oba wasubwa kale leero togenda subwa kubanga olwaleero tugenda kuba nga tutuusaako emikolo 2 okwanjula n'okwanjula okitegedde naye nga nyongera okugamba nti mukwano bw'obeera ng'oyagala okubeera ng'olaba emikolo nga giri clear ng'olaba TV stations ezinyuma ng'olaba channels ennyingi ku sente ntono olina okubeera ng'ofuna decoder ya GoTV. Decoder ya GoTV ya $87 era ng'ogifuna n'omwezi gumu gwa bwereere olwo n'olaba channels omuli ne Delta TV. Funa decoder ya GoTV. Omwana wo mutwale ku Njovu Junior School e Nansana wamala okimanyi nti agenda asoma computer kuva nursery. Okimanyi nti Njovu Junior School eriko swimming pool. Okimanyi nti erina ekisaawe ekigazi wabula Njovu Junior School e Nansana wamala enamba ya headmaster kweri kuba otwaleyo omwana. Ladies and gentlemen, twerabira kubeera nti bw'oba oyagala gowns olina genda ku City Bridals. City Bridals opangisa gawuni ejo nakwerako engoye z'emperekeze. City Bridals abantu abawadde buwi ali Kamukamu Plaza ku Entebbe Road enamba y'essimu kweri. Bw'omaliriza gwe mukwana ayagala okufumba ebiwooma okola cakes okola migati okola mandaazi ofumba ku mikolo funa engano ya Blue Ribbon. Blue Ribbon ekolebwa ba Master Grain Millers abasangibwa Ejjinja Njeru. Funa engano ya Blue Ribbon bana ebyofumba bijja kuwooma ng'omukyala ow'ewaka tega akapasu akifufu okiteekamu engano ya Blue Ribbon. Bw'omaliriza olina kukolebwako salon ekyasinze okukola ku bagole Charitas Hair Clinic. I love that salon kuba bye tukola gyebiri mwaba bitugamba tolaba bwe twakola ku mukyala Isegere kale eno nawe jangu ebbeeyi yaffe yakuteesa tusomesa n'abo abaagala okuyiga enviiri jangu ku Charitas Hair Clinic kubira kale nze kennyini nja kukulagirira weeri kakati leka kusampulingeko ebiri mu mukolo gwaffe ogusooka. Jepitite mwami funye ebibuuzo bingi nga bannebuuzaako kikola nti okunyirira nga bweti sirina balabe nina amafiga ne bambuuza ebizigo byenkozesako nze ninakyo
zino engoye zo nzigula. Era nga munaye mukolo gwaffe ogusooka tugenda wali eri Kayunga mu Wakiso oba Nansana n'oddako Kayunga tugenda mu maka ga mwami Mugagga Paulo. Mugagga Paulo ye yazaala omukyala omukozi, omukyala ow'empisa, omukyala yagala abantu, omukyala yeyambadde obulungi ye Namwanje Justin omwami w'olwabizuula Kasibante John nagamba tisigenda ne neyanjula omukyala oyo wa mukisa yensonga lwaki nange nabatwalidde ebirabo bingi buli kyamasannyalaze manyi yabawadde washing machine yabawadde fridge yabawadde TV yabawadde kuuka bannange ng'agamba nti omukyalo yamwagala nnyo balina abaana baabwe ate nga yamutegeera mukolo gwabadde bulungi era nga mwami Mugagga Paul ne mwami David Kasule Justin Namwanje yangambye nti nno yabeebaza nnyo nga gyakomeza yabeebaza nnyo naddala mwami Mugagga Paul gwe mwami Kasibante of course oli mu kintu kankutuuseko love abantu b'omu Kiyembe abaagala nnyo era yabeebaza kankulage sente love okwambala essanyu eradde mukolo gwa Justin ne John bonna beebajje kyebavola abeewasizza nkwagala nnyo. Omulabi wa Delta TV nyongera okwaniriza ate mu programu yaffe y'okwanjula n'embaga era nga nsaba mukwano okkirize okwetonda kwange tisande bwedde tetwasobola kuba nga tukutuusaako embaga waliwo ebyaliwo era nsuubira naawe byakunyumira mu kaseera kano aka Christmas era nga nyongera okugamba nti nkwagaliza Christmas ennungi n'omwaka ogujja omwaka omujja naye nga 1st January ye birthday yange so osobola kunsindikira ekirabo naddala ekyapa emmotoka mobile money atandikira mu kakadde bwebanga osiima byenkola naye tofaayo nkwagaliza Christmas ennungi n'omwaka omujja era nsaba Mukama ayongere okukuuma bagole baffe abali lucky abalagiddwa ku lunaku lwa Christmas ye mukyala Justin n'omwami we John Kasibante. Kaino munnange tutandise na decoration waabwe ng'era red ye yali langi y'olunaku anti abagole babeera bakola emikolo babeera ne theme color bw'atyo yakozesa red ne white luno n'ayongerako wine okwongera okulabisa obulungi tenti abantu abali special nnyo mu bulamu bwe gye bagenda okutuulamu ngambabako emanju bali mu kufumba era nga bafumba ekijjulo nga emmere ng'amatooke empombo omuceere ennyama enkoko tebibulako anti byongera okuweesa omukolo ekitiibwa kubanga mmere nganda. Nga tukomyewo ku decoration yataddeko ne fruits ng'era fruits zino agamba nti ekibala kino kiyamba okuuma buli abeera akiriddeko nga mulamu wabula yayagadde abako. Omukolo gwonna munnange okutambula obulungi tuba tulina guteeka mu mikono gya Mukama Katonda. Justin ne John kino bakimanyi bulungi nnyo omukolo gwabwe gwatandise na ssaala. Ebitonde byonna nga bimaze okununulwa mu buddu bikuweereze gwe ow'ekitiibwa bikugulumiza obutasalawo n'omuzaanawo Justin mu bufumbo bw'atandika obuwa omukisa kikusaba nga tutamu Yesu Kristo Mukama waffe. Lord of mercy, have mercy. Oh Lord of mercy, have mercy. Lord of mercy. Oh, ralero nsaba mukole parking. Zino emmotoka ennene z'olengera beebako nga bakulembeddwa omwami Kasibante John bakolera mu Kiyembe balina ssente zabadde zeeyogerera ku mmotoka ennene ezakulembedde omugole omwami. Omwana omuwa Katonda bakwatirwe ekisa baddukirirenga mu byangu ne mu bikalubo.
wa Katonda ayiwa okwagala kwe mu mitima gyammwe. Nammwe mwenna abali wano abeetabye mu kwebaza kuno okutukuvu Katonda omuyinza wa buli kantu, Patri ne Mwana ne Mwoyo Mutuukirivu abawa omukisa gubakkeko gusigale nammwe leero n'ennaku zonna. Isewedde musigale mu ddembe lya Kristo. Mukole parking. Labo tumuwe parking. Abako tebamala gayingira ku buko babeera n'abakulembedde era nga abakulembedde akozesa ebigambo ebyo byennyini ebisaba taata okuyingira. Akati nno eddaddi bw'okutwegattamu eno fere tugamba wano nti waliwo obulwadde tewali bulwadde n'akatono era temuli balwadde muli balamu kubala abategedde okujja kwammwe abange engalo ennyingi wabula gye tulina okukola kiri kimu nti nno twagala okwawula bamusu FM ku Bango FM. Oli bakusanga ng'oyita biboti amanyi nti oyo musu FM. Ati mwana wange oyo kakugulire mukulu kagulewo essanyu abange engalo. Bwatyo taata nga bakkiriza okuyingira anti omukolo gwa buwangwa era nga gussa mu Buganda ekitiibwa batandika n'oluyimba lwa Buganda. Twesimye nnyo olwa Buganda yaffe ekitiibwa kya Buganda kyava dda naffe tukikuumenga. Awangale nnyo ayisa abasajja Kabaka awangale beene n'enkumbi ku bbega Kabaka tayagala kufuga baavu. Yeah, you put me in a mood. Yeah, you make me wanna move. Yeah, you make me wanna dance now. Yeah, you make me feel like I. Yeah, you get me high. Yeah, you got me wanna be with you. Oh my love, from the day that I met you. Oh my love, so me tell her one time, two times again. Now only you make me show no. Kale musaawo. Sense okubalaba bannyawo. Era dde musaawo. Ate omusawo obuuza otya ffe wetusiibye nga gwotukebedde. Era dde nnyawo. Bano bali bulungi kuwaffe tubaleese. Bulungi mukuliko amakubo. Naawe kulikayo mu salooni musaawo. Just help us all. wange ng'abaana bange obeeragirako nnyo. Omukuluzi oluzungu olwange lusinga kula Pastor Sebatinda. Oluzungu lusinga ku lwani? Pastor Sebatinda. Amakago n'agayina empisa ng'aba Justin mu maka g'omwami Mugaga Paul abaana bawakati basobola kusigala mu nnyumba nga bakobaze bwe batyo bayitibwa ne bajja ne babuuza. Wamala
Mugambe nti ono John his heartbeat is not normal until she does surface. Otandise okuteekamu oluzungu. Mukulu nze nsinga kuba kansala b'empiki. Eradde mukoddomi waffe muli mutya kale mukulu Tusanyusa okubalaba bannyabo. Kale ssebo. Eradde bannyabo. Nsiibi mutano bannyabo. Tusanyusa okubalaba bassebo. Eradde bassebo. Eradde nnyo muko. Amakubo tuzze twevuga basinga tetulina awatambuza bigere. Owange akola boti abange embeera mugiraba omulenzi amwawangulidde taata kkiriza genda maaso tulina mukwano gwaffe yatugambye nti omuyita amannya mangi mu lujja muno erisooka omuyita mwana wa nnyo kubanga yakomba evvu ku mugongo taata nkusaba okkirize oyajje bwana atwegana anabanga Kiggundu yagenze n'omulimu ogutawedde njugiriza kalikola bwoti muddeyo ne mwannyoko muteekenga galubigi omwana oyo mwannyinaze wali kuba yakitegeddeko nti mujja Abaana nga baweddeyo singa atajja singa bw'ati aleetebwa okusengeka ensonga anti okuva edda nedda nga singa yasengeka ensonga kuzikwatagana n'omwana omuwala naddala mu bufumbo bw'atyo yakitambuza bulungi. Mwannyinaze nsanyusa okulaba okubenga lalikombi okutuuka ku waffe oli otya bali batya abaana balungi sawa oyo nno gw'olaba yeyakulidde ebyokukola ki okulonda kwa Trump yeyakukulidde naye taata nkubuulire kakati kandi abo baana alonda lulungi owange abantu abo bamanyi mbamanyi taata ekiki Mwannyinaze abantu abo bamanyi bonna bamanyi abali awo mbamanyi sebo naye waliwo gwesinga okumanya
mulimu gw'osinga okumanya bwe senga sooka weerage tereza embeera muleke kuwoza omusana gwaga kwata yasenga gikoleko yangu yekyakuleesa ekyo mugaga tabula mulondesi oli mukatuliki bakatuliki egonda bangumevule tekeko sebo taata wanyi senga akugambye John Kasiwa nti akolenyete Ndaira sirimba lero bino binjogera byakumoyo toboyo omutima gwange munda ekukubira nze ne kuntujja omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze sebaka nyabo